tukwaniriza natera okubeera ngu kyatukomiddeko amaaso nga tuwuliriza ebyafaayo by'omukulu Frank Gashumba. Tukyali ku Bugede TV atera mu programu yo omuntu w'abantu. Sebo, njagala tutandikire we twakomye. Twakulese tugenda mu vaka ya A6, biki bye wakola awo? Vaka ya A6 twasubulanga amenvu nga tugaleeta e Kampala. Nga mugajjawa? Tugajja ewaffe Masaka ng'ogenda ku kyalo n'osubula amenvu babuyita busikaali ndizi nga tubuleete nate etawuni tutundira awo n'oddayo e Masaka. Eyo vaka ya A6. N'okolamu ku sente? N'okolamu ku sente. Obusuubuzi ng'obutandise okyali muto? Naye abaana b'omu kyalo naturally babakuza basuubula oba bakola. Kubanga era n'ewaka buli mwana yabanga n'enkoko ze n'embizi ze mujja kati akasente. Obumyu. Era nzijukira olumu babanga ogenda kuddayo embizi n'ozirundisa sengaawo naye ng'okomawo kugamba nti embizi gundi yazaala ebibizi munaana sente ezo ziriwa. Zizino. Naye ng'era taata waffe eringa tataagala nnyo tujje Kampala yali abaga tujja kwonoonekerayo. Mpozi olunaku lwe sijja kwerabira. Waliwo omumyuka gye twali tweriddeko amenvu ya Fira ya Buwama ne tusula ku ttundubaali waggulu. Nga mukuma emaali yamu? Ne bukya enkeera ne bagikanika ne tujja e Kampala. Ne mutunda ne muddayo? Ompulira? Ky'ova olaba international schools abazadde abeesobola batuteeyo abaana baabwe kubanga mu international school bakubuuza omwana we alakubeera kiti dokita. Nga batandikira? Baba yalakubeera dokita. Bwe kiba kiganyira yalakubeera ki? Nti let's say laboratory whatever. Bo bamusomesa subjects ezikwatagana n'ekyagenda okuba. Neffe batusomesa ebintu bingi ebitatuyamba. Nosomesa Amazon Forest gye Bugambi. River Zambezi. Enga Sachi. Honestly. Kuga oba n'ebintu bingi ebiri useless. Ebijuzo omutwe. Ebijuzo omutwe. Era abazadde alaba Bukedde TV guno gwe mukisa kwapiringira abazadde fenna tuveeyo tudemanding changes. Abaana ffe basoma bibayamba. Ompulira katika ngo example the singamba the president wa Uganda oluswahili wali badde compulsory okuva nursery paka university. Why? E Rwanda lwogerwa, e Tanzania lwogerwa, e Kenya lwogerwa, South Sudan lwogerwa, n'olunya Rwanda nali badde lufuula okusoma muze otya olunya lwogera e Rwanda ate mutulekeeko namu kankubuli oyinza kitwala ng'ekyokusaga naye kankikubuli olunya lwogera e Rwanda, e Burundi, ebitundu ebimu Uganda ne Congo. Niyo Germany lwosomesa omwana n'Olufaransa mu nsi wa nesuliraanyi omwana we aligenda ne France. Bwe kuza ku Luswahili abasuubuzi abava e Rwanda, e Congo, e Southern Sudan be bagenda mu kikubo boogera Luswahili. Kyokka omuntu tolumanyi. Naye gwe omwana omusomesa Lugermany Olufaransa. Nabana abapoliisi wano babamu tibamanyi Luswahili. Yes. Nali manyi kiri compulsory omupoliisi ayina okubeera nga manyi Luswahili. Lwalibadde compulsory lwakuba nti mu Uganda wano abakulembeze omukomereze omutuufu akola ekintu ekinyigiriza abantu naye nga bajja kulwawo kitegeera nti kituufu. Amazima. Kubanga nze nasinga okudoyo jinga French mwaga kano. Naye olwe ngende Congo nsasula. Kubanga bo boogera Olufaransa. Sirumanyi. Abaana ne bawummula ne bwebawa holiday work. Mubasindisa kuwummula waka? Obadde ku holiday package. Kati omwana aliyiga ddi okutunga omuwala. Omwana omulenzi aliyiga ddi okupakasa okulunda enkoko oba okulunda embizi oba okulunda ente. So kyenkulaga nti bye tusoma wano bye expiringa do unfortunately bazadde batona bakikola ki abakimanyi. Tuli ku Bukedde TV mu programu yo omuntu w'abantu tuli n'omukulu Frank Gashumba. Sebo, ovudde Evira Maria ovudde Mwanga Kani n'oko maawo anengende enkumba enkumba esangibwa ku Entebbe Road. Enkumba enaliyo for 3 years nze gye namaliriza okusoma. Okay. Neza tekyewunyisa abantu besinga okwegomba tebasoma nnyo nnyo kati ko gwe nawe byoko bikomya awo kumpimpi. Ekikulu sisi kye wasoma n'eki kyoli wasoma nnyo ina PhD n'ekiki kiki kyolaga otambula n'abantu 11 botamanje bavudde ompulira ndowooza wali omukwano gwange omugwe namusanga ennaku ze nangamba ali mukola doctorate. Ne mugakora oli mukora doctorate nze limukono nya bilioni ya mukaka. Gwe nonye ebiwandiko nze kanonye ki? Kanonye sente. Kubanga bo oli nye ntebe nyonyi tebakubuza wasoma ki? Bagala ticket ya nyonyi. Oye bali. Bogena mu game ogule ekintu bagala ki? Cash. Sente. Omwana wa bagenda ku holiday bagala ki? Sente. Ate kira abantu abo bene ngoma musajja nga the late Cardinal Subuga. Bamubuza wasoma ki? Nabagamba nze bambatiza. Ndi mubatize. Niyo bukatoliki kwe tuyimiridde byonna byakolwa. Diletika nino nsibuga.
akakazo ezo zipopopo ikijuzi kina mugongo yaleta loko kukizimba chenkula ganti ekikusi sikusoma nnyo nechicholaga abantu bulamu bw'abantu kituzizayo kubano ganaga bige kugambya gabye gwanga lino tega soma gasoma ati tebadde yokuye mayi kusoma kuyamba bulamu bwo badde yokuye mayi wa university kumanya buko ndio tulali atatya senezo mu musoro kitege so tutunulire nnyo bulamu bw'abantu bameka bokoze eki boyambi actually the 2% yensione ina send tebaina degree Bill Gates aina degree bana bana batandika Facebook babiduka mu mama Churchill kitawe Churchill okusoma kwali kumugendera bubi kitawe namugamba ati wanki ligenda ko mmanyo ofene certificate yaki yamba ne mu Uganda mu professor nule professor yafugira gwanga nakomeka sinkago bamunana kanga zali kaga munana wonderful Dr. Binayisa ezina kuchenda nakuchenda Dr. Milton Obote tiaina degree yatufuge bisanja ibe bibi mwitanga doctor simayi doctor bwe yego ruzungu Singapore ne bambo doctor tona ni doctor yatufuge bisanja ibe bibi free dimension ya mi yesoma ki miaka mwenda gatu miaka mwenda yo weri kaguta musebe teri mtu amanyi degree atufuge miaka mwenda musa leka nawe ya graduating at di Ura duwe tenge gundi eno Tanzania. Batula batuza nyaka fana yikenga mtandeketi. Enkofi. Enkofi. Otege so abantu abakoze niyo nyisa ku siku ne bo bagunulira. Basoma ko ne so kusomeyo ko ki. Kuri ko soma nyo twina kulekera abantu abali mu research abali searchinga. Kati bo ishaga no kwiyongera no ganti kino kye nkoze. No. Nkoze ku courses nyingi. Ezimbezawo. Nenze bwe mbanjogere eri abantu. Siku sosa nyo kubanga bokusosa nyo abantu batya bagamba oyali watu bakuba yasoma nyo atikira nabata soma nyo balimba nze fetuwe milime wafe mu office nemuli mtu akola CV ya kugama na lead prefect na lead class monitor ngalimba nze nakulembera nga mushibira aha walio nakweza ya ngamba namubuza bintu kiyo singo kwa garanti njala nyo kusoma motivational books nemugamba gakatabo kinasirika mtamina yona kam kagamba So to me tutunulide bulamu bw'abantu kibwo kyusiza. So okay. Kusoma PhD yes. Kusoma biki? Kati oyingidde university. Ya nyingidde okusoma university. Tusomye nge esomero nedera we lyabeeranga. Mpozi excitement yali konti gwe gwali kusosa okusomera ke Kampala. Ngulya bulungi ddala nti osoma n'abaana be Kampala. Baana be Kampala tusomye tusanze abaana bave Namiryango, abave Buddo, abave Gayaza, abavudde Embalala Kabale nga tusoma n'ekyenjuka nti buli weekend twabanga ne disco ku ssomero. Ebiseera bye bagiyitanga soul disco oba SM sounds ng'ejja ne muzina amazina paka ku makya ne mutambula ne muva enkumba nga tusobola kubayita ababiri wabiranga ki hostel awo nga kinene nnyo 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 atusula mama atandikirize mirimu gya hostels actually ndo zai hostel ya kina soka nzo okulaba poi kaungezawo nga wale wakatale tonninyira molokonya awo ngoba ne silinyizo bitano ogenda ogula ekigere n'ogula muwogo nobeerawo obulamu ne butambula obulamu ne butambula nani fortunate nti obulamu kati bukyusa abaana university z'ennaku zina abaana baagala abere mu hostel nga alinga ngali e Hollywood kugamba bana bena kuzino ina TV byonna baagala ku living obulamu butali bwabwe in the process ne bamalirizanga bali de school fees oba abaana abawala ne bamalirizanga yagadde abasajja mukaaga bamuwebi ebintu obuzo obulamu obusibwe bakuliddemu abaana bena kuzino mmo omwana ky'omwa kyabeera kubanga abaana bena kuzina bamugana no saa tata we bamuku babinojjo oba mama we bana wane kama kisoka wane Uganda twali babinojjo Babinojjo mu Uganda balinganga basatu omuya famu Luwana mukama mumu ze mirembe omulala Gordon wava munnu abalala abano bamuwa ni kiwanuka basigadde balina sente kigambe ekira mu bukedde mu kikozesa nnyo omugagga Binojjo bano balina sente kwanze maiche bayita Binojjo kikiriwo nawe ekisonga sina kumaliza nsonga eyo nkulu nyoma bannamawulire bamuteeka mu kasala beki mu bukedde tugundi yakoze patenaleta abagagga bayita abagagga bagamba nti omwaka guno abaana abayise mu Buganda bayise muli ndo bayina school fees bali bameka tugenda bawerera abagagga betuyitanga bemuyitamu abagagga okuzimba amasiro ge kasubi baleese sente ziriwa
boba agala bintu bateka ku TV kweraga buki bwe zibuli yale motoka bwe bali nyu kacho otyo omugaga tatunda motoka omugaga agaba bugabi motoka kyobona te baba lokole boba zigaba nina siga mu motoka omugaga omutufu emotoka bwe mutama jiteka onebirange ekimuli bwe bwe mut tajagala jigaba bugabi Never the moment of Mugaga, Gulam Motoka, and Muraka, and Avangi to Monday Salam. Don't know. You see Mugaga, please. Name to go money. Catch take us a muffin, a Yamugaga, quite a motoka, Naganti, because you want to go and walk out to this house, girl, over Moyam. Naganti, you call it the undead Davan. Namua knew I had impia. Catimama Fina Simogaga, Nata, you know Mutimogaga. Eramma Mafino, you go Mulaba. O walk about Kabakatuna, when I bear you are being in the mood. Aniatunda uya samiza sikatunda. Awe mugamba tsiba samize teri bola banga ba nadini basingo kusamira. Wanje? Yes. Mama fine gumula ba wakabaka wakatunda buna bera yo. Ojja musa ku gate nga yayingiza abantu muguru. Neno rimba rwabugembe kiriba kiti akindi bakiti. Yes. Kubanga yakugamba nze ndi musawo. Ndi musawo nzija. Nokola load block ku Kampala no ganti buli mtu wa mwambulo inzo kulaba emisale ejili ku bantu. Nensiri baze yirize beji. Nolete chuma nga chikuwa ata yirizi mumaduka kuluumu. Uinzo kulawa yirizi. Chizikuwa tangezi kuwa ata masimu. So, etikufulo mugaga. Bintu binji nyo. Nenga mama fina. Simu gaga, nemu gaga kuchi. Kumutima. Kubanga chayo gira. Achikola. Mze nakatambula monsi inga asa tumumu enda kakati. Wano tuwali babinoji. Atika muhita babinoji. Bafunye simri wa mulembe munu. Singa government ene genda. Waluwa batuwa gendo gena na yo. Nga sente wazifuna lwa government. Ngechipa kwa atiri de government.